Sizzanga musango nabagamba ayokya luyiira. Bassebo ne bannyabo mumpadde ekyanya ow'amalibu kyawa ennoga. Kaŋŋambe nti mpaapaalidde mu bbanga ng'omukaŋŋanka ogulidde olubugumu lw'oluyiira lw'ekyanda. Mpaawo atabukuttira obufumbo ne nnyoko abukuttira. Mpaawo atagukuttira omukwano ne nnazaala wo naye era agukuttira. Bassebo ne bannyabo njagala nneeyanguye yanguye bagamba mukome wano neeyanguye ng'omugenyi anaakyama ewalala. Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere ntuuse n'akanyomero kaffe akayitibwa Eddagala ly'Abaganda era nga kakutuusiddwako mukadde wange ayitibwa Lawrence Kitaka Nsubuga ng'asinziira mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza. Kino kiryo era kibalako ensujju. Kino kiryo naye eddagala nnyo ng'era bwe ŋŋenda okulibategeeza. Ebiseera ebisinga tetumanya ddagala lino y'ensonga lwaki nasalawo okujja n'akanyomero akayitibwa Eddagala ly'Abaganda. Olwaleero ekiryo kino kiriko ddagala ki? Eddagala mumanyi lingi naye erimu ku lye ŋŋenda okukuwaako Bw'oba olina omusango mu mbuga oba mu kkooti ng'emu ziyita mu Lunyanyimbe, Abaganda tuziyita embuga. Bw'oba olina omusango mu mbuga ng'okimanyi oli mu kwozesebwa, ojja n'oddira empiso n'ogifumita ekiryo kino n'ogamba nti omusango ngusibidde wano era Ndi guggyawo oba ndigiggyawo empiso ng'omusaayi guwedde, ekiryo ne nkita ne kitambula. Omusango ngusibidde wano n'ofumitamu empiso n'ogamba ndigiggyayo empiso ng'omusango guwedde ne nkita ekiryo ne kitambula. Mukwano gwange omusango oba ogusibye era oba ogumaze emya kabootongozi amala omuluvu. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere. Olwaleero mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero akayitibwa Eddagala ly'Abaganda.